EBY'OKUGENDA EBWERU ennaku zino bitabuse buli muntu yenna yenna ali mu kweyiiya era nga mu ggwanga lyaffe Uganda kigambibwa nti kati ennaku zino kampani ezireeta bankuba kyeyo nnyingi nnyo wabula ng'ate mu kampani ezo abafere bangi nnyo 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 Bannayuganda bafiiriddwa ssente zaabwe era gwe woba oyina muganda wo yenna ali interested okujja eno okukola mugamba alowooze emirundi ebiri oba esatu ebintu ebirimu ssente eziyitiridde ebintu ebyo biba byabafere wabula bw'ofuna omuntu akugamba nti tugenda kutwalira bwereere oyina kusasula ssente zaakweggyako omusaayi kwekebeza ssente za passport ssente za interpol ssente ez'empapulapapula entonotono Oyo omuntu atera okubeera omutuufu kubanga abo bo baba sasula baba already bali paid okufuna mwe abajja e Bulaaya. Naye waliwo kampani zineeno ezirimbalimba okutwala abantu mu Europe, ife tutwala Sweden, tutwala mu America, era tugenda Canada, era tugenda wano. Nange adita we nagwiridde ku muntu. Gwenda ba ayina kampuni buli dakiika abeera yeeranga afunira abantu emirimu mu America, abafunira emirimu okuva e Sweden, abafunira emirimu e Canada, abafunira emirimu mu nsi ez'enjawulo German. Ne mmubuuza ne mmugamba munnange otwalira ssente mmeka n'agamba nti nno okutandika okukola paperwork atandikira ku miliyoni 8 ekyandaze entunnuuno mufere ate nga basinga kufera mmwe bakadaama mmwe bwe basinga okkwatirako ne babaziba amaaso olw'okuba bakimanyi mukooye okubeera mu nsi zino eno olw'ebizibu ebiriyo ebingi nnyo ebiteebeereka era nga n'emirimu gye mukola mingi nnyo ng'ate obusente butono kati bwe bakwata ku bwongo bwaffe nga tulina mentality eri nti eno ffe tukooyeyo twagala mu nsi nnungi ne balyoka bakubbako obusente bwonna bw'ozze ng'okolera kino tekyataliza n'omu ku bafamily members bange omwana omuwala eyajja eno n'akola emyaka n'emyaka n'addayo ewaka ayagala okukyusa mu nsi ssente zonna nga bwe yazikola ku kyeyo oli amugamba nti agenda mutwala mu America ssente zonna zonna n'azimulyako n'amaliriza nga n'okumuyamba tamuyambi bino bye tubagamba bw'oba oyagala okugenda mu nsi ennungi ng'okimanyi eyo gy'oyagala okugenda tolinayo connection nga muntu wa Luganda nga mukwano gwo ng'omuntu yenna gwe weesiga ali close eri obulamu bwo munnange gwe kennyini weetwale ku embassy ofune ebisingayo genda weeswabire visa genda weekolere ku paperwork osobola okwekolera okwekolera bank statement kuba obadde eno ng'okola banka yo egendako ssente yeyo no bank statement gye baagala obadde oteekako ssente mmeka okozesa ssente mmeka oneesobola okwebeezaawo n'ebintu ebirala ebyo bw'obiyita visa n'ogifuna oba osobola okugenda n'otandika obulamu bwo obupya wabula mwewale baneeno abayaaye yenze Sheila Adita subscribinga ku YouTube channel yange eno bw'oba oyagala videos ennungi nga bwezi kwata ku notification bell buli video gye tutekayo ebiringe kutuuka ku comment nga tumanye endowooza yo mu comment section wabula nga ateera teweerabira kunkubirako ku Instagram kwendikoza Sheila Adita page ku Facebook Sheila Adita page ne ku TikTok Sheila Adita page katugendeko mu ba agent abamu abakwatiddwa mu bintu by'obufere ateera tukomewo ndiza abaana zenna akasanga page nga zintimbye tindi mufere kati nkyaba kakasai Aptop, webambuza Jenny. Aptop, kubana abantu mulekera oba wanga platform kama ina kwe babbie. Omuntu ina kwe yabbie wajia wana ina sabu wabu sabu. Nye muba wewe tabajia kukola anga kwe batu paka. Yes, uma. Uma chima ina kwe jenny mulia siwa domo. Mulia jana msabu. Ubi ya roya bie. Uma, uma. Rinda kumbuza. Roya bie. Aptop, soko ni. Rinda kumbuza Jenny. Mama chaki ya inacha ayo kunde. Na agamba nende ama chaki. O inacha yoge de chesta genda kukusa ma. Mwagambo mwana nti obakubuza mama omugambe yafa ku DS160 tekuliko option iyo muntu nti ali deceased nti yafa terike option etwagiteeka ko nti deceased twagiteeka ko ne babuza date of birth ne tuteeka ko don't know katika nkubuli ne tuteeka ka I don't know ku date of birth bafe na twalite mama taki sokuwa apto njagala kubuze njagala mbuze mama teke ekibuzo mama taki babi bakumye ko visa ya America yes or no Mr. Apto kwa bana bange batuse Korea ndabye bu message wano babayo bankwatire
bingi ebisigadde saagala mmanya ate kati biki byatuzzaamu betukolako bajja kuleeta betwabakolerako kati mwaba tikitooko temuyiseewo omuntu yenna yenna asobola okukola viza z'ensi endala zonna zonna naye viza za Amerika muzeesonyiwe wagenda yootya yenkubuuza nyabo gwanyonyola ennyamerika wakayamba bandi bameka ogenda mu Amerika wakayamba bameka nze nondi agenti nina be nali nyingiza mumujja kunnyonnyola Nakaliito ntadde mu kamera wano naye njagala oyogera ebigambo Nakaliita ng'obijja ku ntobo ya mutima gwo ng'omanyi nti oli mu busungu bwekukwogeza bino ebigambo Mama take. Osobola okuteera ku makya Nakaliito oli mwana muto. Mama take. Oli mukono n'amannya gaffe ng'omanyi amazima. Mama take. Oli mukono n'amannya gaffe ng'omanyi amazima Nakaliita. Olunaku lumululikya. Mama take. Nawe olikola bizinensi n'ofuna omuntu akwesimbamu. Mama take, njia kumiutinga mukoso kumpulitize. Sagala atofana nenga mwana ono alifu omwana mali frustrated date na wononyi gakati ani agendo kuyamba mu tebele sawolo kugana okuyingira musomero ngatona ateka yo deposit nengo yingide mu America from the comment section let me take the advice from the comment section some people are telling me sleep this is not gonna end let me sleep you verify those documents munonyereze kusomero Mulabe mutya bwe mutuuka ku somero eryo libannyonnyolo b'empapula ezo zaava ku somero basinye zaava. Mama take. N'omulala agenda kujja ku invite nga ayagala kwogera n'omulala. Mama take. Then Mr. Chairman nawe ogugwo. Nanti mama take. Yes. Wanatandise naawe. Kye nsooka okusaba mu already oba oli muntu wa business funa studio okuwuliza. Mubanga oli business person olina okuba n'omukulu. Some people are telling me sleep, this is not gonna end. Let me sleep. You verify those documents. Munonyereze ku somero. Mulabe mutya bwe mutuuka ku somero eryo libannyonnyolo b'empapula ezo zaava ku somero basinye zaava. Mama take. N'omulala agenda kujja ku invite nga ayagala kwogera n'omulala. Then Mr. Chairman nawe ogugwo. Nanti mama take. Yes. Wanatandise naawe. Kye nsooka okusaba mu already oba oli muntu wa business funa studio okuwuliza. Mubanga oli business person olina okuba n'omukulu. Mfunye obutakkanya n'omuntu aba amateeka gatunule mu bye twakola kubanze ne Nakaliita nammwe eyo nga mumuyambyeko empapula nazibawadde ne mu verifying ne muzuula nti empapula ezo nfu sisuubira nti bagenda kunvunaanira Sweden oba mu America bagenda kunvunaanira Uganda Uganda mwagala nnyo okunona amannya g'abantu omuntu ajja n'azimbira erinnya for a long time Omuntu najja nayogera naye omuntu baba bu bali Uganda kyensinga obbeewuunyaako kye kino omuntu ajja nayogera omuntu ku kintu ne mutamubuuza bujulizi lwaki temubuuza nnyo evidensi lwaki temubuuza nnyo evidensi
Obutambi obwo ndowooza mwenna mwenna mwabufunye bulungi. Obutambi obwo bulabikidde nnyo ku mikutu gya social media era nga bangi nnyo bavudde ne balumiriza abamu ku abo be mulabye mu butambi okuba nga begulidde omuze ogw'okubba ssente z'abanna Uganda. Bino tetubirabye lunaku lwaleero, tulabyeko n'amawulire agabeera ku TV nga abanna Uganda beekalakaasizza bagenze ku kampani ez'abalya ssente empitirivu n'owulira oli baamulya miliyoni 5, baamulya miliyoni 10, miliyoni 2 nga bamulimbye okumutwala mwezi ensi okubanga afunirayo emirimu. Sibarise yo Waswa Emmanuel bino yabikola n'alya ssente z'abankuba Kyeyo bonna be yagambanga bamuweereze ssente alina connections eri abo abaagala okugenda mu America, abaagala okugenda Sweden n'abaagala okugenda e Germany obe Canada basobole okukyusa obulamu. Ssente n'azibalyako zonna bwe yakimanya nti nno kati ssente z'abadde anoonya mu bulamu azifunye. Waswa Emmanuel n'abula emisango ne gigenda ku poliisi, bakavini kayanja ne babiyingiramu, bazuula amazima wumaluka kande ne babiyingiramu emisango mpaka mwana mulenzi we yabula mpaka onnaku olwaleero. Gwali eyayinza okulowooza nnimba, njagala ombuulire Waswa Emmanuel okyamulaba wa, katambike ki k'okyalaba ku mitimbagano gya social media lwa nsonga yamala kufera baana ssente. Bwe yamanya nti emisango bagitutte ku level eddako bagenda mutwala mu kkooti n'abuna mpaka onnaku olwaleero. Olugambo olumu lwe twawulirako nti yatandika kampani eyiye efunira abantu emirimu, atabula ne batugamba yadduka n'ayingira eggwanga lya Kenya, abalala ne batugamba yajja e Bulaaya. Kwegamba byonna bikonvisinga ne bw'obozze wano ku channel ye si ye muntu akyabeerako, bantu balala nnyo ababeerako. Ekyo kitegeeza ki? Mubeere nga mwegendereza, abantu batizuula mu Uganda tekyali mirimu era nga Abannayuganda bangi nnyo bali basala luwenda kulaba nga badduka mu Uganda okugenda mu nsi endala gye basobola okufunira munnange oboolyawo ekyokukola basobole okulabirira famiriz zaabwe, teekako n'abaagalwa baabwe. Kati abantu abakola kampani bangi nnyo, omwo mwe muli n'abafere abayitiridde. Naye kano nkakubuusanga nze, bw'otuukanga ewantu ng'olaba bakusaba ssente eziyitiridde ennyo yadde nga ssente zijja kubeera nnyingi okugenda mu nsi eyo, togenda, tokiriza era gaana. Gwe kennyini weekolere ku bino ebintu ng'okoze otya, weekolere papa wako owuwo, kola research owuwo, genda ku mutimbagano ku social media okuli Google weebuuze, bwe mba njagala kugenda mu America nkola ntya, bwe mba njagala kugenda Canada nkola ntya. Byonna ogenda bikolera online, gwe kennyini wejjulize, weesabire gavumenti ogikambe nti oyagala kujjaeyo, weekolere visa eyiyo ng'ogi applyinze gwe kennyini, ogende ku embassy oteekayo passport yo bakukonere mu visa, weegulire air ticket osimbule okuva e Uganda weetwale mu nsi gy'oyagala okugenda, ebisigadde ono obisanga eyo. Nga empapula zonna zikakasizza nti gw'ojja kusobola okwerabirira eyo gy'ogenda era obeereyo mirembe nga totawaanyiza muntu n'omu, ojja sobola okukikola. Bangi nnyo abantu bakikola, naye olw'okuba nti ffe tulowooza buli kimu kisobola okubeera mu connection, ky'ovula bakati batubba nnyo. Ndowooza obutambi obwo mu bulabi, muleme kwettanira bantu abo. Abantu abo bandibeera nga bafere, gwe weebuuzeemu ye oyo atwala abantu batwala Canada wawawawa n'asiba nga ateeka pressure ku bantu okumuwa ssente, bo ab'ennyumba ye famire ye ye yagitwala dda kuba nabo nkimanyi wali abanoonya emirimu, kyebozeemu. Wabula ng'ateera kambalekera akatambi ka Calvin Kayanja ng'agezaako okubannyonnyola engeri gye babyemu ssente z'akadama zonna ez'emyaka esatu gy'akoledde ku Kyeyo. Ateera tukomewo. Wano wenjogerera munnange tuli Lugazi, abamanya ka katale ke Lugazi mukamanyi bulungi, katale kapya gavumenti yakakazimba. Waliwo omuvubuka yafera kadama emyaka esatu egye ssente, yamusanga ku online okombwa mu bankingire ssente nga zazimu bankingira, kadama nga tafuna notification. Yamaze kudda wano n'agenda mu banka ne bamugamba nti akawunti ye erike 2,000. Yazirikidde mu banka, banka n'emuddusa mu ddwaliro. Banka n'emusaba ku bipapula bye baamuweerezanga nga mu sisitimu tebiriimu. Omuvubuka yazzeemu mukubira nga takyakwata masimu ne layini yazikyusizza. Yadduse mitiyana tumutrakinze ng'ali Lugazi. Gwe mulimu gwe tuliko obudde buno, wenjogerera ndi Lugazi. Tuswamye wano okulaba nti omuvubuka oyo tumukwata, at least tulabe ng'avunaanibwa
oba atunde ku ebyo byakola musende za kadama abweko omyaka esatu ogimanyi ne bannange mulekerawo okwesiga abantu b'okuonline kuno mbabuulira bw'oba tofuna notification nti sente bazitadde ku account yo ebya banka nsaba obyesonyiwe bana abantu bemulabye ku online nti mbankingira abamu babaweereza bipapula bya nasa oligenda okudda wano ogenda okukebera ku account nga sente zo baazirya dda kati omanyi ekisoso ekiriwo famire teri cooperative kuba teyagiyingiza mu nsonga zino kati basobola kumuyamba era bo banyiivu nnyo tuli mu struggle tuli mu kubonaabona okulaba ntu arresting omuntu ono naye nga tetulina buyambi bwonna bwa famire banyiivu anti sente wazitubuusa waziwa mikwano gyo waziwa abo boolabye ku online kati bakuyambe so ebiseera ebisinga bannange omuntu bw'oba tokolangako bizinensi naye Uganda n'olaba bwesigwabwe tomwesigisa sente zo ng'ogenze bweru abantu abamu katulako ebisse buka beerimbika n'akulaga nti mulungi nnyo naye nga si bantu beesigwa n'emyaka esatu omwana wa bendi akoze mu kiyumba n'akola amanyi nti agenda kuddawo n'asanga omutiti gw'ensimbi ku akawunti ye yazze nga kuliko mitwalo egi egiggulawo akawunti yazirise banka n'emuddusa mu ddwaliro so tuli wano simanye omuvubuka oba sente yazikwana mu bakazi oba yaziri oba zikyaliwo tuyinza okubaako bwe tumusesemya naye bagambe yagula mabodaboda ali wano lugazi yadduka miti ya nayiri naye coordination ne tracking etulaga wano so bannange twegendereze sente zaffe tumanye abantu baani betuziwa twegendereze nnyo abantu betulabye obulabi ku online kuno ajja kulaga nti mwesigwa nnyo gy'oli naye obusente bwabuli ate nga tolina na gy'osobola kumujja at least tumanye abantu betuze tutambula nabo mu bulamu reality abafamilizi zaffe betuze tutambula nabo omanyimu abeesigwa omanyimu abakubeereddewo ate nno wa famire yo sente zaziri aswala kuba amanyi nti kooti ya famire esobola okutuula mu cases ezendabye eza famire oli bw'aba yalya nnyo kale emyezi mukaaga bw'aba yakolako ebyekifaire eno ogisangayo tegedde so bannange simanyi bwe tugenda kukola kintu kya sente zino kyawudde famire kikyayiza abantu abantu beetuze kadama ali wano mpooyawooya muwooyewooye talinaamu wadde 10 naye nga yakola emyaka egi kansuubire sibakoze bubi mu katambi ako ke mbateereddewo aka Calvin Kayanja ng'agezako okubalaga ku biki ebigenda maaso mu bulamu bw'abankubakyeyo abantu bakizuula nti ffe bankubakyeyo tetulina program sente zaffe zibeera awo buli lw'oyagala okubako kyokola ogenda kukabirira bankubakyeyo ate abamu ku mmwe abasinga muyina n'ekisa kingi nze adita siyina lunaku lwe nsobola okukeera ku makya ne ntandika okujajjamya sente mu bitaliimu ng'oba olyawo nga nnina n'ebintu bye ndowoozaako bye neetaaga mu bulamu ate ntandike kugabangula sente gundi aka kabye gundi ayagala omwana wona mulwadde omwana w'oli simanya mu nsonde n'ensonda za mutima nsonda za kibumba nsonda kiwowoole nze adita ebyo sibikola nina ennaku eyange lwa nsonga buli w'embeera ewaka e Uganda nga mbuliddwa ekyokulya siinayo muntu yenna akimpa bwe mba siina kyakwambala siina muntu yenna ankwatirako bwe mba ndi mulwadde siina muntu yenna ankwatirako buli kinnuma nkibeeramu nzekka n'olwekyo nzikiriza muli sente eyange eyina kubeera yange nzekka unless nga nina omuntu wange ali mu kizibu nga ndaba yeetaagisa okuyamba ate nga ninawo ezimuyamba oyo ngenda muyamba akasente akange nkalyako n'abantu abatonotono bemmanyi nti bano wenfuna ekizibu basobola okubeerawo ate era ne Bible egamba n'ebitabo ebitukuvu bigamba sente gy'otaliddeeko na muntu teyala oba tewangala oba tesobola kwekuumirako so n'omulwekyo tulina okuwaako abantu abatono abo abalina kye bategeeza eri obulamu bwaffe ne tubawaako ku katono ako ke tufunye mu mikisa gyabwe gye batusabira teekako n'essaala zaabwe tusobole okufunamu ekisinga olowooza ki ku katambi nga kano teweerabira kunkubirako kwendi ku Instagram nkosashira adita page jangu obeere nga onneeyungako eri mmwe mwena mwena baagala okunkubirako osobola okunsanga eyo wabula olina sooka followinga bw'otaa followinga ne bw'ona okuba essimu tejja kuyitamu ne bw'ona osindika message tejja kubanga entuukako munninde mu paati yange ey'okubiri yensashira adita embaagalanye.